Ni obuzibu ki? Nina obuzibu. Mwami wange. Omwami? Ati anjira okoze ki? Munange. Si yori anjira gwe tubadde tumanyi. Anjero ruri yakomangawo ngafa ku kimu kumanya oba nalidde oba nanabye oba nanywedde ebyokunywa ebimmara naleeta bujuisi naleeta amazzi nakwatako ku lubuto nakwegamba ng'olabira ddala nga ye muntu afiirayo ddala ku mwana we gw'asuubira. Naye kati munnange kimu bibiri simu. Omusajja akukuta ku simu mukwano. Omusajja akukuta nga yakava ku mulimu gwati. N'ekiro mu buliri ngenda okwekanga bwe nti nga simulabamu yakukuse dda yafulumye wabweru n'agenda okukuta akukutira ku simu bananga omusajja akukuta. Munnange oba oli awo ng'essimu ekaaba ereeta meseji. Mu kusooka messages bwe zajjanga ng'ajjawo essimu ye ng'adda mu meseji ze naye tuba mutudde awo ng'adda mu meseji ze ng'olaba kwegamba bintu biri nnomo. Naye kati okuddamu meseji ng'akukuta owulira oba okyali awo n'evuga n'agituga. Ate no nakuba nno naye tawera ng'akuba ng'addamu nakuba nga bw'agituga ogenda olaba ng'afuluma wabweru.